Byakabi Atani musajja wa kabi. Alright, webali nyo na tero kubanga oli wamu na fe kumukutu gunogo nyini nyini okola chama nyo nyini dala ambakona konyo baganda bange abat followinga, abatambula na fe bolimbozi jiteka ini mbanga atera mutu gobeleda nukungiro kumanya mazima kubigenda maso monsi wamu ni mugwanga Uganda na tera anga tubaweleza kumukutu gunogo. Gena maso likinge au subscribinge au sharinge na tera tubenga tubeleda dala wamu nomulundi guno na tera. Atha Kayima, Mr. Waguga. Yaba singa limu manyele mumu itango. No famous TikToker. Yaba singa mulaba videos ze. Aliao msajia mukazi tategele kika. Aluva njima rembira. Yaba degenda maso ku TikToker ze. Mabiga kawa bantuba genda maso ni baba angate. Bamu criticizing. Angaba gambo yoge. Yomuliwa bisi ya zi. Nebogele bigambo. Nebawedeza meseji. Wabula nate Martha Kayima yagenda maso na bangachega na yengo mchala obango msajja ku nsonge yo jebali babanga ate bamwogererako. Wabula ifananye bisembye okubanga bifuluma biraga nti Martha Kayima ono embeera eno yasaze wagikube mu bantu nti edibya ddala Musiyazi oba ayinamu embeera yaba transgender oba abantu ba abagay oba kwigamba abeesiga ngemanyi nti embeera eyo ate era egenze maso n'okubanga eyitirira mu ggwanga Uganda. Ekitufu ekifaananyi kino yakipostinze ku Instagram ye, wabula ye yabadde alaga nti alina omuntu gwakubira makeup, gwakubira akalango ka makeup nga agezaako ku marketinga brand yoyo, naye ate engeri gye kyazzeemu kyagenze maso ne kibuna ku mitimbagano n'okukanga abantu abasinga ba blogger bannamawulire okusinziira ku ngeri yakireeseemu. Nga wala ekifaananyi ekyo kiraga nti akoleddwako mu ngeri ey'abakyala oba ey'abakazi. Bamutaddeko wigi, ne bamukubaka makeup, ne bamukola ebisige, kwigamba ne bagirayo dda nti image ey'obusajja ne bagimujjako, wabula ate n'abanga alabika ekituufu afaananyi ng'abakazi. Tetujja nnyo kwawukana nnyo ku byogerwa ku birowoozebwa abantu nti omuvubuka onalabika Musiyazi, kubanga ne oba otunulidde ebifaananyi era eby'abantu babeera nabo mu ggwanga gyali mu nsi y'ebweru. Ebifaananyi bino biragira ddala nti alina abantu abakwasaganya ensonga z'obusiyazi nateera mu ngeri nga bo gye baagala oba gye balowoolezaamu. Newankubadde ebyo byonna byonna nga bigenda mu maaso oba nga weebiri, musajja ono oba kati musajja oba mukyala, ekituufu nange sikimanyi, naye nga ffe tukyamutwala nga musajja, omusajja ono ayina omwana omu bw'ati. Era ng'emabega k'emyaka mukaga egiyise yasobola okubanga afuna omwana mu mukozi gwe baali bakola naye mu kiyumba, baazaala omwana. Era kati simanyi mwana we ssaawa zino kyalowooza ku taata we, simanyi baamutwalanga mukazi. Kwegamba bidawo biri complicated, tebitegeerekeka, naye nga simanyi nsi ekituufu watutuuse wano nawe we tugenda okusinziira ku mizenge egyo. Tujjukireko ku nsonga y'ebisiyazi, President Museveni Yoweri Kaguta yavuddeyo n'abanga ate ateekawo nti oyo yonna yina aneenyigira mu bikolwa ebyo agenda kusibibwa kugalibwa almost life imprisonment, bagenda musiba paka bulamu bwe obusigalidde obw'okunsi. Simanyi embeera eno lwaki abantu abasinga bagiteekawo bamala okubanga balaga nti bagoba basiyazi badduka ne bagenda mu nsi z'ebweru ne banga ate babeera eyo. Newankubadde tukyayina okwegamba okiteekako amaanyi n'essira kubanga ekituufu kibeere kituufu mu Africa oba mu Uganda, ebisiyazi size ennono zaffe ate era tebigenda kuza nsi wabula bigenda kujiza buza mabega. Omwami ono Martha Kayima gwe tukyaliko, okusinziira nti abantu baali batomentinga nga bamukritisizinga ku mbeera yenu gyalabisebwamu ng'ey'omukyala, yavaayo k'emabegako mu katambi akamu k'ogenda okuba ng'olaba era k'engenda okulekerako ng'olaba, n'akakasa ensi n'akasaba na Uganda nti ye muvubuka ayina omukyala era omukyala naye ogenda mulaba, n'ebigambo bayogera bingi nnyo nnyo okusinziira ku relationship yaabwe. Wabula kati ate simanyi lwaki this time around avuddeyo n'alaga embeera nti ate alinga ge oba nti yeyisa mu ngeri ey'ekikyalo oba ey'omukazi. So kulaba katambi kano na tero sigali ku mukutu tukyakuwa. Bulungi mugamba buti. Kasito senza mukama n'omupula omulokozi iwo. Kasito senza mukama n'omupula omulokozi iwo. Buki bwenta. Kana maso g'abasama omanyi. Bwolwanye bulaya. Amaso gano gaina weather winter summer kati bojanga wana mu Greater Masaka Fete stage za amanya matalaga amanya gafuka automatically
yabasama byo kata mujja kubitegera kasose nza mukama nomfulu omulokozi watenga okola ne sente ono ono mamwita light on nambiro. Yes, I'm fine, how are you? Oh, nobody chimuchange. Exactly, yeah. Muganda wange, mwanyi na. Chamula wa mauli de. Chamula wa mauli ya chamu following our interviews zafe. Oh, no Muganda wange. Mukwano wange, mukazi wange, mama wange, bulichimu. Omukwano gwa mama, omukwano gwa love, omukwano gwa everything, guli muono. Muchala mwesimbu, anzije wala nyo, anacharinze, kulichimu chona chona cholaba. Muchala ono, kulichimu ya shteka teka. Kayima vye kola kola kutiki tu. Kayima byekola ku TikTok. Ebyo njagala mumanye mwenamwe nabali eyo kino. Kayima yengo omuntu is a different person. Naye bw'abeera ng'alina byabawa ku TikTok, eyo vibe. Abeera akaba content. It's different from what he gives people on TikTok. Musajja ali very humble, ali respectful, ali caring. Ate musajja awa abantu abalala ekitiibwa yewe ekitiibwa ngayo bya kabi ate ni musajja wa kabi kati no yingira mulyato aino mukwano ngabo shiwulira ngabo mulaba ate nekira kyenyizo gamba kuona omwami ono abakyala mwena abali eyo nze mama nze tata nze mukwano gwe nze mukyala we bwoba omwetaaga oyita munsi myaka mingi nnyo kugambye ono lekamala byonna ama engeri gye tuludde ffenna amanyi nnyo kati ebyo si bipyanze ne biva even nga sinaba kufuuka serebu kuba ndi serebu bayitawo ate singa mbale si serebu singa ntaddemu zino kamera zamwe ne microphone ne even before nali serebu okola biti nga tonnabakubeera ku TikTok nali wakabi nnyo naawe wali okola bite byakkulu wali wakabi nnyo nze n'okutambula butambuzi bwenti nga bwe mba nfuluma omulyango gw'ennyumba bwenti mpaka mba serebu we kulabika bulungi bumpisa butya nabumanyira nabumanyira so buli ekihappeninga si kipya abakyala abasinga tebatera kukuumira abasajja nga bagenze bulaayi okukola kale abasekadaama kyakuleetera okukuuma nti omusajja ono ekisookera ddala ekisooka mukwano gwange ekyokubirinza enganza omuntu namulaba nti no alina talenti kati ebiseera ebisinga bw'olaba omuntu gy'alina talenti obeera oyagala okubeera nti no onaturinga that talent gy'alina nga y'omuntu so nekirala tubeera ku simu all the time. You know, we are going the wrong name, correcting her. We are going to be able to name who did what to do. So, he's always in my life anyway. Yeah. Kayima yali musajja muddugavu before nga tannabatandika kizigo. Nakwata mu biziga nti. Oyambe nga sinatandika kizigo. Nali muddugavu bwe namala ne nkwata mu bizigo. Singo nnengera. Oyakwata mu kizigo weyisibwa otya kuba tugambe mwakula mwembi. Omanyi, the thing is, Buliomaina, the reason as to why akola ekintu kyakola. The only thing you can do is support that person. Bogezako mugana nti tokola ekintu ekyo. Abajja kikola olw'okuba nti nayagala okulaga nti no, I can do it. Nze sikwata mbizigo. Naye ye abyagala. So I support him.
I support in him in everything chakwa. Ukera bile tizigo kongama dadi ukera bile nga nchera birancha. Zeke nyini zebi muwereza ne mugamba bwo. Zemu njukiza ne mugamba mpozi nasate kole yeso ka bante keke yokubi. I support. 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 I support.